Honorable Margaret Nantongo Zziwa Babu, sanyuse nnyo okusisinkana. Naye ebiseera ebisinga bwe mbeera ku mikolo gy'ekereziya, nkulaba ng'oyimba nnyo. Oyimba bannange, ne ngamba oba wayigirawo okuyimba, oba omugenzi maama yakuyigiriza, ate ng'ennyimba z'oyiyaza bayiya b'ekereziya. Kati ne mbuuza nti ennyimba programu eyabayiya bw'ekereziya ogiwulirako, era ennyimba ze ziri mu katabu kafe aka mujja tutendeza omukama gwe wazigira wa mwava buto nga baba trainings eka. Nnyabo webali nnyo webali eddala, era nja kugamba bwe nti nti nze tewali kyendowooza kyensobola kirala okuggyako okuyimbira omukama. Era bwe nnyimbira omukama nzirayo nga ndi musanyufu nnyo. Natandika okuyimbira omukama nga ndi muto ddala. Era maama wange yatutwala mu kwaya ng'agamba nti gwe bw'ogenda mu kereziya kiki ky'osobola okukolayo. N'okwanukula oluyimba ne kukulema. Okuva ku olwo netandika okuyimba. Nempa engoma mu kereziya. Ne tugenda mu mpaka z'ennyimba za kwaya z'ekereziya. Wagendanga. Ne tulina okuwangula ne tuwangula. Mu Papa Paulo. Nga tusimbuka jjinja kaloli paaki. Tuwanga ate ne tudda mulago parishi, ne tudda mulago chaplaincy, ne tudda Makerere University, ne Father Kanyike, ate ebyo tuvudde, ate ero ne tudda ewaffe Nnaggulumu St. Francis Choir. N'olwekyo nja kwebaza Katonda, naye ewala gye mbadde, tubadde bwe mbadde Arusha, nga tuli mwawaledde the Holy Family Enjiro parishi. Nga nayo oyimbirayo. Nga nayo nyimbirayo. N'olwekyo njagala okwebaza Omukama olw'okuba nga mpadde ekitundu ekyo. Nyinza okuba nga siri mu bayimbi abakukunavu, naye nze ekisinga okunsanyusa nti ngenda mu Ekereziya okusoma ne nsobola okuyimba nvaayo nga mmatidde. Njagala nnyo ennyimba, nja kusookera ku nnyimba ezo eziri mu gyettendereza Omukama. Ennyimba ezo ezitugamba ebigambo ebyongera okutugeza mu kukkiriza. Ate zonna nzaagala. Ennyimba za Musinyu Magembe nti bw'omwewo Omukama ne weemaliza Omukama talikujuza Omukama oyo talikujuza mirembe abamugoberera talibajuza mirembe talibajuza yabasuubiza okubaweera mu nsi muno ne gye bujja. Oyimba ddoboozi ki, Honorable Margaret? Nayimbanga nnyo soprano. Soprano. Naye ndowooza bwe ngeeza enkula oluusi ngenda ne saala ngenda. Oyimba waluto era ne kati awulidde oyimba mwaluto. Nti entalo zaali zirwana, obulamu bwali bukuuma, tali kujuza emirembe. Amiina. So ng'ate sirema bulijjo kulowooza nti nina okwebaza Omukama. Era ne bwe mba nzirayo embaga ngenda n'ennyama ndisimbisa kiizo Omukama. Olw'ebirungi byampadde atyonze ndisimisa kizo Mukama ambedde. Ennyimba ezo zikwatako ate ozikuyadde nga zikutuuseeko. Naye ng'ate mwera bulamu obwa bulijjo tuzze tuyiga ennyimba endala empya. Abasisita bayimbize ennyimba. Kituufu. Bw'ogenda n'owulira oluyimba nga jangu jangu eno. Jangu jangu eno gwe Yesu mwagalwa wange. Jangu jangu eno jangu obwedda nkulinda. Osaanidde ettendo osaanidde okwagalwa n'okutenderezebwa Yesu jangu obwedda nkulinda. Yesu oli mutefu jangu oli mukombefu jangu oli mukakamu Yesu jangu obwedda nkulinda. Zenna kuyimbiranga nakuziniranga nakutendereza Yesu jangu obwedda
down kulinda. Eh, umanye nyimba. Mwosiruwa sister Maya Sara na ama Rose. Kakati ogenda nolaba, tuze nga tuyuezewa, tuzimbiwa, mubu Kristu, era mwimba. Era mwebio yonina tugeena ntugamba, nti enyimba ezo, nungi nyo ate nkulu nyo. Waliwo abamu abagamba nti twagala nnyo za ngoma. Abantu bagamba nti ffe twagala za nnanga zokka. Nti ate ffe twagala bidongo. Twagala bidongo. Naye zonna zigenda okutendeeza Omukama. Okubeerera mu zaffe ndi mu Kristu. Ndi mu Kristu. Nebaza Katonde yangaza bwati. Okutuuka ku zino olwaleero ze tubeeramu nga twewongera Omukama n'ezaabeeranga kye twayitanga oba mu budde obw'essaakalamentu oba mu budde exactly. Olwekyo nja kukubiranga ngamba nti ekereziya etukoze bulungi. Bw'obeera mu ekereziya n'otwala obudde okumanya ebirungi ebiri mu ekereziya tujja kuwulira ku nyonta. Buli kaseera ojja kuwulira ku refreshing onsaasira okozesa ekigambo ekyo naye kankikozese ng'oziddwa bujja ate nga osobola buli kaseera okufuna oluyimba olujja mu mbeerayo gy'olimu kituufu. Ne bw'oba ofiiriddwa, ne bw'oba onyigiriziddwa, ne bw'oba nga oliriddwamu olukwe obuuza nti noti Yesu nga baamulyamu olukwe era ne bw'oba nga osigadde nja kiyita bwomu abandoned n'ogamba the Gethsemane is yasigala n'ani kakati awe nkubirira nga ngamba nti noti gw'omugamba bugambi nti you know all about me Lord, you know all about me. Lord, you know all about me. Amina, kwegamba program yaba iya bekerezia, eriku Radio Sapiensi egende maso, nunji. Chikuru nyo, ere tuyamba, era tuongere kujiwakira. Wanga, abayibi abo. Batu yabo kwongera okwebuulirira n'okunywera mu ddiini. Amina.